Echiro matombi nakosinza obudde nga bukedde nakosinza emikwano nga gidusi nakosinza nga sirina kasente zanga nga sirina bazadde nakosinza nga sirina bumaali nakosinza taata yadde sirina sente nga sirina kyapiri nakosinza obudde nga budduse sibu ng'ebizibu byesombye gyendi sigala nsinza gwe yesu nga sirina na kyakulya nakosinzanga ne musanyu eringi owowo akawunti yadde jjudde sente nakosinzanga ne bwe ndiba emmotoka nvuga nkyusa nakosinza ne bwe ndifuna diguli ezebbeeyi nakosinza ne bwe ndirinnya ku nnyonyi njakosinzanga ne bwe nsomere bulaaya njasigala nsinza leka nsule nga ninamu emansoni njakosinzanga emmotoka ne bwe nvuga hama sebo nakosinza nakosinza sebo yesu nakosinza ne bwe ndiba nga nkaddiye nakosinza mu bulwadde nga bunuma obulamu ne bwe mba nina nakosinzanga olwolwo mukama nakosinza nakosinza nga sirina mikwano nakosinza abantu nga badduse nakosinza ng'omukka sifuleshi gwenina wano olwolwo amazzi nkadde nnywa mu kidiba kale njakusinza katonda wange ennyanja nga yeefuukudde nakosinza kibuyaga nga leesa enfuufu gyendi nakosinza omusana kagwake njakosinza eyo enkuba neweereta mukoka njakosinzanga mu byambalo ebyebbeeyi njakose nevulunga n'ensinza ne bwe mba yadde siina byambalo nze njakose njakosinza wakati mu kibuga mu bantu nakosinza wakati mu baana yesu
wakati wano mikwano na kusi. Hey, siza kubupate wange nzenja kuseza nga. Hey, kumatikira gange nzenja kuseza nga. Newe ndira kumbaga yange nja kuseza nga. Newe ndire buraya nja kuseza nga. Wololo mubanka na funa sente nja kuseza nga. Mukama rambara dola nja kuseza. Tunamusinza kumulimu jokola mukwano jakose. Musinze Yesu mubantu abakuwana. Hey, oja kushikola wakati mubazade nakusinza. Wakati mubenganda jakusi na kusinza. Wakati awo kubasamize. Hey, ndibangeria. Wakati mumpake nyinji jakusi zanga. Kamo cha tukusinza. Yesu niliva hivyo tugamba tinja kusi. Mubisomo zebinji na kusinza. Kurwacho musinza olwe chisa. Oruo kwa gara, kwa gara kuku, amani amani noru amani. Binda etero kutia, golo, kurwa chomu siza. Chitumalo kumuita no kwa gala kukundi. Oluama nige ngamba. Binetelo kukutia no kukunguru. Yesu kuracho musinza tuba tuwe ya manti noro kwa gara kukundi. Olu ama nige gambi. Binde te kukutia sebo noko. Ayaya. Yesu wacho musiza. Oruo kwa gara. Oruo amanyike. Bindu tiro kukucha. Ama. Shaka ya ra. Yesu lwacho musinza. Oluo kwa garo kunji baba. Jogera kumanya mani. Bina tero kutia. Kulacho musiza. Oh, quagara.
kwamanyi kamanji binde tero kota o golo sebo no koko golo miza no koko golo mizanga ah no koko golo miza ah Yesu no koko golo miza Yesu no koko golo miza Tata no koko golo mizanga Jole Jole Munange no koko golo miza Munange no koko golo miza Ye no koko golo miza No koko golo mizanga No koko golo miza No koko golo mizanga Yesu no koko golo mizanga Era no koko golo miza No koko golo miza Munange no koko golo miza Hallelujah kama yebazibwe pampe ku Bible y'Oluganda eri laki kama wafe yebazibwe mukama mulungi nekisera kyonna kama mulungi ateyo yenkola ye haleluya Njagala okwebaza Mukama ku lwa akaseera ak'ekiro kazze ng'atuwa buli lunaku Mukama yeebazibwe Njagala okwebaza abantu ababeerawo wano n'ababeera ku online nga bafollowinga morning service eno kama ebazibwe
aboku online basasula omutango gwa data ate n'okubiwuliriza. Waliwo ababijja ku WhatsApp n'abalala ababijja ku YouTube. Abamu n'obabiwuliriza nga biyiseeko n'ennaku naye ne bassaako komenti mbu baweereddwa omukisa. Mukama yeebazibwe. Kati aba wano babiteekamu okwefiiriza otulo. Mukama yeebazibwe. Laba omusajja fresh, oyo musajja w'amaanyi, mulaba yakanudde eriiso. Mukama yeebazibwe. Ye yagolokose dda, oba mmwe muli ku ki, ye tomugamba, tolina ky'omugamba. Hey, Mukama yeebazibwe. Ayagala kyamagero ki? Hey, golowooza buli mwana yenna ali wansi w'enjuba eno abeera ku smartphone ng'azannya game? Fureshi yekka yakiyina ekyo. Mukama yeebazibwe. Abeera mu pulezensi ya Mukama. Era ojja mmusanga nga be basajja abalina kampani ya tekinologi mu ggwanga. Ate kati gwe dda mu kuseka obusesi. Omusajja ekintu kye akiwe akisasulidde omutango. Mukama yeebazibwe. Mu pulezensi ya Mukama bwagira n'ajjayo kageemu ke, akasiri ne kamubojja bwaddawo. Akasiri ne kamubojja bwaddawo. Ajja tuuka okusoma nga bali banyumya Tom and Jerry, nga ye anyumya birala. Mukama yeebazibwe. Alina omutango gw'asasula. Nze nkubuulira, nagenda mu high school nanze byennyumya birala, nga ndaba buli mwana gwe nsoma naye muto nnyo ku nze, nga banyumya firimu, nze nnyumya ssente ate buka millions. Lwaki? Wenatuula seniors, wenatuula P7 ne bantwala mu workshop, ne mbeera mu gasajja gakulu nga tukunga njiri ba ssente. Nendo otuuka mu holiday weddeko nzirayo okusoma, nanze nina pocket money wange 6,000. Kakati nga ku ssomero gwe bawadde pocket money aze n'2,000. Oyo ye Doni. Ate n'atuuka nga yeeragaalaga, ayambala asibye balansi, n'atambulaawo yenna ng'avimba vimba. Naye nga nze ssente nzirina. Kati ng'otuuka wali, nze mu holiday ngenda laba firimu, ngenda okwebaka, ne ngamba kati wulira bamu. Mukama yeebazibwe. Ne tusoma era mwanattu bagenze okutuuka okuba nga beetegeera nze nalina kubasumba. Nze nalina kubasumba. Holiday etuuka nze nga mbeera mu kukola ssente, bo babeera mu kwebaka. Tusoma beesunga kwebaka. Kati fresh bali bajja balowooza kutema puleepu, yalowooza Sara. Mukama yeebazibwe. Ebirowoozo bye birala nnyo. Alowooza Sara, alowooza we bazimba geemu. Ebirowoozo byenga birala. Baatutikkira ku yunivasite, waliwo abakyali ewaka abeebase, balinda okugyayo empapula zaabwe batambule ddo tuddo nga banoonya emiki emirimu. Naatera okkubira kubamu essimu mbagambe 1,500 ziri olunaku, ate saagala ngatto zaabwe zigwe lubege. 1,500 ziri olunaku nga nkuwaayo chapati emu n'akatunda, kampani yakatandika. Bwogaana nze nga mpita abanaazirya.
Mukama yebazibwe. Ke kati ebintu ebimu tuba twabisasulira dda omutango. Abantu baba tebabiraba. Nina omuvubuka eyansanga ku missioni nga bampadde crusade ntabuse. Ho, najayo ka video, najayo esimu nakwata ka video. Nakasindika mu WhatsApp group ya Kiras. Nabagamba naye mwe, mumanya abantu be tusoma nabo. Oyo si mugalu, ndiyo oyo, naye tetumanyi be tusoma nabo. Omusajja mu ogusajja gusumba gunagwedda. Pastor ndi mukubi wananga mpa ku sente za crusade. Nzije ngamba kubire nanga. Nibagamba bino sebu. Sibya sente. Tuweleza Katonda manya agomo y'omutukuvu n'atuwa omukisa. Tia pastor nedda. Mukama yebazibwe. Bonga bakyali mu bya kupozinga kwambala kutta kintu kola bikinze byo tobingamba. Mukama yebazibwe. Njagala okwebaza Mukama nti buli muntu alina engeri gy'asasulamu omutango gwe mu bulamu. So naffe wano tusasula omutango ogw'okwefiiriza otulo atenga ku makya olina ebyokkola. Yebazibwe Yesu. Nga ku makya olina ebyokkola. Savisi ya leero kebeere savisi ey'okwebazaako ku bantu. Tuleme bakalakata nga bukalakasi. Saala. Bantu kutandika kunogoka mu butebe nga bagweri. Buli eyali anogose mu katebe. Obanga kasimu kaali kakunogoseeko. Katonda agenda sasula. Mukama yebazibwe. Hey, waliwo akasimu we kakunogokako mu ngalo. Kekanze kumbe obadde oloota. Kumbe obadde oloota. Ninako olunaku lumu twali mu kusaba eyo ku university. Nejjuukiriza ntuuse ku ttaka beddu. Neneyogezaamu awo ennimi mbu amafuta gankubye. Omusajja yali abuulira n'agamba ngandika amafuta gatandise bba kubba nga nkyabuulira. Kumbe waliwo ag'otulo. Naye awo wonna Mukama agenda sasula. Mukama yeebaze. Era ssebo. Aga musumba kiki ekyakutuuseeko amafuta gankubye. Mafuta anointing shuka ya radadada masekote. Waba kyaseka ya anointing ye muguddeko. Situlo. Kumbe mbadde buziba. Ali buziba. Anointing ne nkuba. Mukama yebazibwe. Kakati awo nawonna tuli mu kusasula ki mutango oli agenda kulaba olunaku lw'enkya. Atandika okweripako nga tamanyi gy'ovudde. Mukama yeebazibwe. Bw'olabanga abantu batwala ebintu ebirungi sooka weebuuze kiki babitwala. Manya abantu abamu bakaayana. Isebo mozi moto ke ya ajifuara, ati ajifuna atya. Nino kujiechika. Oja menye kaka gumba. Zemkuburi di. Oja teka ya kakono. Oba kageri. Zena samba samba denkonge. Ama inja. Ate gota deo kaguru. Kagenda buatuka. Ulinyeri ya Yesu. So, njagala okwebaza Mukama abantu abataweddeemu maanyi. Waliwo abatambuza ebigere ne bava emakerere. Kikumi ne bajja wano. Waliwo ava ekikoni. Waliwo neyavanga eri ekasubi ku munaku. Nga naye siba akatambula.
na jamu na iti wati. Mukama agenda sasura. Njagalo kubaga ambanti. Tuina katonda amala na akolachi. Na asasura. Daudi ya velanga kutari. Mumpewo nganita ata wa mwela vila. Kakati, gwe, umanye banga liyoboru ndide. Nga opportunity ya manye je waka. Nechitaota kujukira. Chokango urunda andigaze. Mukama yebaze. Obanga tata wasobola kwerabira. Yesu tasobola. Bible egamba nti Yesu naleta batabani be abanyirivu abali maje abali mu finance be yaita kubanga awulidde amafuta agokuba kabaka geta ag'omuntu nga tawunya busabwa ndiga. Ani ayagala kabaka awunya obusabwa endiga. Na ye Katonda asasula abalunzi b'endiga. N'abalunzi b'endiga yabalaba. Abali eyo mu secret waliwo abeegayirizi abeegayirira mu kyama nga teri akumanyi oli eyo onsabirako. Wiki eno nakegezebwamu obubenje busatu nga butwala bulamu. Nakejjo kabadde kamutwala bigere. Ne waliwo essaala omusajja owa boode yabadde anvuga yangambye musajja gw'oli wa ddiini ki? Ne mugamba ndi musumba w'abalokole ko ye oyina Katonda omulamu. Teyagambye wabula nina sikiru. Wabula yagambye ono gw'envuga ate yangambye nti weebale kukoowoola Katonda. Kuba wano tubadde tuwedde tewali experience gye mbadde nkola ne tuwona. Ekimotoka kyabadde tukigenda tunyigira ku kimotoka ekirala beppu mbu avuga aveeyo kikineesi neewuuna be neyimirira awo. Tetwategedde kimotoka bwe kyatuyiseeko tetwategedde bwe twawonye naye twalabye bulabi nga weetuli. Mukama yeebaze. Baabadde bagenda tufyotola. Ku Sande we twava wano kakeeki ke twalya ke nali nsembyeyo. Hayi nali ŋŋaanyi n'okulya. Laabwe nali ŋŋenda nga sigiridde nako. Keeki ke nasembako tuba tugenda. Owa picha atinkudde ndiimuula. Omulala n'agenda yejjeri ng'alinga aguddemu akazooli n'ayingira ekkubo. Ne tumusabula. Nze ne mpitako. Je nagwa. Nagwayo bwenti. Nefuula nti nagwayo. Gwe nasanga maso gwe nali ntomedde. Gwe oyagala kuntomera. Ne mugamba nti nze nva mu kabenje. Ne nsibira eri nadduka buddusi misinde piki yansukuma. Bwe natuuka eri natuukira ku warm ups. Nalandinga nyimiridde nga nziruka. Ate nga nefuula mu bbanga. Sagwa kiguo kwekulula. Natuuka nyimiridde ng'ate nziruka. Owa booda ng'akagulu konna kali kati. Bamusobusuzi nga piki yokka gy'obaddeko bw'ogitunulako okaaba amaziga. Nze ne nkwata piki ne neegendera. Ne neetuukira ewaka. Kati gwe n'ondabako ku mmande.
ndi mu chamagero change chiriaha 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 ngayabadde akomye kapisi ka keki ekiro salya na chagulo kworu nga appetite egenze appetite yabula mukama yebazio kakati awo wayi wali abantu eyo abasaba esala zikubisa sama notuuka nolandingange ya helicopter osimba bupira jo abadde batunyize bunyizi omulaba alwana omulala yatagala butagazi yatagala dda mutuleera twawunzika mitwe mira yali yali etusuulayo mipiira mukama yeebazibu ezo esaala ezo zetusaba wano n'osabira omuntu zikola era Katonda agenda kusasula mbabuulira tubeera wano netukabirira Mukama naye Mukama agenda kukola ki tumuwe ku budde tulina okutuulamu netwegaayaamu Mukama nga tumusaba tumuweemuuko kaki kukatayimu akole Mukama tumupisokola twesetingiddemuuko ne ku miracles sometimes netuweera Mukama obujulizi naye nga miracle gwe wakoze otya gwe wagyekoledde Mukama kye yankoze naye nga gwe wakyekoze Mukama yeebazibwe teweesetingira mirako mirako gyeweesetingidde genda kumenya omutima kuba tegenda kubeerawo ze nkubuulira ate weegenda ogigamba ki toyina kyogigamba ekuliita bukuliisi nti ate gwe kyamagero kyange ayi Mukama tizikikuwangako Sitani ne Thomas be bakuwadde akasimu. Twagalayo miracle nga sitani tagikireyimingako yadde. Naye n'omala okuwa obujulizi ne sitani naye n'atambula smart mpaka wa Yesu. Yesu n'onsonyiwa ze sitani mpolereza jeni. Omwana oyo yakusaba akasimu mu gwe 12. Bwe twalabye tokakuwa 2:22 sitani ne Thomas ne tumuwa kasimu naye naawe olwisaawo abaana Yesu tetwagala ebyo twagala Yesu n'akuwa esimu ho nga Yesu yakoze atya yagikuwadde sibyangu nno awamu twesetingiddemuuko ku ki ku miracles teweekolera miracle leka Mukama kkolereyo ki ekyamagero nga kikyo ate nga kyaddala Mukama yeebazibwe kivula olumu Katonda bw'aba anakwata bulungi akufuulira ddala mugumba kufuulira ddala mugumba tie egwe nabaanayo baagijjamu kakati gwe bajjamu nabaana oyo bwa oyo feisi ye ezaala omwana ndala kubanga era teri musamiza ajja kugamba nti jangu nkuwoma musamiza olukiwulira ekyo gwe kati wakoma bakujjamu ki na go oh
Eche mizimu tejichi sobola. Obulo sabe sala mukama. Tuseke mizimu jebita sobola kola. Kufa mizimu jiga benzaro. Kwa ulira mugisha testimony jeyatua. Ngatulie chichusa muova na iti. Habari yo. Oruzaro lwehe. Baru chima musabo. Neba muzala. Neba tadayo kweba za bajajja. Oruwebula liensimbi. Bajajja neba nyiga. Omwana neba mukube ensimbu. Mujifocho okudayo mbu okwebaza ne banonya abasamiza abalala engeri gye bajjawo enki. Bajjajja nga bali nyisa bali abasaba embuzi ebbiri kati bali mu munaana. Mutuluisa mutyo okunywa akasaayi kaffe. Buli lunaku mu lusasule mu embuzi lwe mwayisaamu. Temuja tumanyira. Tujia nonye zake walala. Pako lunaku weru acha. Yesu ni Yesu sinka ni omulenzi. Na mugamba yade. Baku. Ataba yabalugubala ba. Tuwaline mugisha nga tugenzo buli renjiri. Baita yasi ngeti tororo. Neturumbo omusamize kusaborie. Omusamize na mugamba. Ile katika. Gwanemede na kwa mugisha yatabu kanayi ingire sabu. Na asika yevi intu. Hamuka lihingira unawe lihingira. Na lihingira. Na avayo nevi intu wa wonga avikute. Musamize na mugamba. O tutawanyanga baku jana musitani. Adiwe tuwa avayo. Mugisha na tuwai tunayina akamula ba. Mugisha na atunyumiza. Naga sebo. Wazaji bali ke vyoyo. Balaba. Omusamize ya mugamba. Gwotu vonya vonya wanuneba akujia na musitani. Bazadde boba akujia musitani. Hoyo baba anzija musitani. Kati Yesu ya negulira. Golowoza alalukira kuchituti kwoka. Netufayo nga seba katika omusajja akamenye. Akali mwama jadugi. Tuwa mugamba wa ulidoti yango okute katiko ye aya. Na ulidempe wongi ya gala kunsi tula kuntu ala butuazi. Fenga tu alabiyo menya kamenye. Walio inakwegumiza mu Yesu. Na akamenya pa. Musamize tuamuleka akaba. Yesu ya yamba buikolichi. Buyambi. Yaza bibie katio. Musamisaji wabaluwa musamisaji wabula abatabu kila mu Yesu. Ngabu wafa ila mu Yesu wati. Banyini ve. Kakati oyo. Yesu chayo gera. Chakola. Kubanga wali woje mwebamu jamwani. Atayo cheza sitani okufobu fi. Emigo batereseri tang izigundi. Obuyumba kakaga. Buamigo. Buli warota kuchivokezo nga gamba Yesu shukuta. Mukama yebazibu. Nego charete chejo yejo bakuzalide mu bulokole olya oli muzanyo abasajja bali eri baba jamisambwa acha nokuulira nga Yesu yayogedde natakola kubayi amanyi Yesu najjawo kati a empiezi mulya enjagulo mukama yebazi. So, chichi embadde konti, katonda wafe, amazimagari inti akola chi, asasura, ata asima, tasima kweka njabula nyo na kutuyana.
Nedda asima chokola ngo chikola oruo mutima. God focuses on the motive of the heart. What is your intent? Bujamu kuno nyamukama. Chichi, what is the intent? Bobo jamu kuno nyamukama. Mwinabu werekerako. Nenga tozi ze kusisinka na katonda. Hilo inzo obuta musisinka na. Ate chisachi inzo okuka. Nawe noto ula deliverance. Nenga katonda taku toina mpera mwye. Kama heba zibwe. Njagala nyo tunonye mukama nga tufunenchi. Oyinzo laba yoringa ya kakibwa buka kibwa. Osobola okutandika ng'okakibwa nange natandika satandika nyonga mbyagala. Katonda yasooka okunkaka nampalula natandika okunsuza ku chachi. Kumpaka nga ntemyetemyeka amagulu nze nasi kyalina we ntambulira. Bwe natuukawo nga manyinga nzize neebake bwe basi. Ku mukaaga teke mu lubirizi gwafa anange ye gweno tuyimba buyimbi novayo byaffe byali muko ne kateke mu lubirizi oba oli awo ngo nga katicho kyalinda owulira nswagiro cha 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 oshaka yara lere boshike tekere bobo boshika ovira yo munnimi. Naye sebo notuuka ekiseera kati n'obyagala abona bwekakola ki gye bali buno bwe bulamu bwe tutambuliramu naye Katonda alaba training yonna gy'oyitamu omujaasi gwe bagamba nti genda okiikirira amagye mu paliyamenti ayina obbanga sebo ayina we yayita gw'olaba Katumba wamala kutuula mu paliyamenti ng'asowodde naye kana kunyumiza ku story ye. Ojja kuwulira munti yali ako ne ku muwogo nga mumeketa bumekesi okumala emyaka esatu. Nga tanywa tanywa ameketa muwogo yekka. N'atafa. Omusanga asike ekifiche okuba emimiro. Katonda akumpeere mu sirapu. Waliwo abantu Katonda bagenda okuwa sirapu. Oliya yekiika ekyamagero kyo tamanyi gy'ova. Mukama yeebazibwe. Weegendereza ebintu nno bye weekiikakiika ebimu bigenda kuleetera obuzibu. Ojja kwekiika ekintu ky'otamanyi gye kikola ki? Gichiva. Omanyi echa Katonda che yagambira Saulo ate abameriki. Bona. Abana. Abakazi. Abakade. Abavubuka. Abasajja. Ente. Enkoko. Embuzi. Kapa. Embua. Ebirime. Emitiba jireke kutaka. Ensiyo nabaliba ina kujisanyao. Nama inja bagateme itemi. Umanyiru wachi Katonda ya wagambo chikola. Urunyiriru gamba. Nti. Kubanga. Ye chika wokuzi izani. Yisiraili. Katonda weyari abajamuchi mumisiri. Ngabatu ala munse nsubizi. Nti Ameriki ne yekiikawo okuziyizaani Yisirayiri. Oyo Ameriki egwanga eri bakabaka baalyo kabaka yasooka yali atutte mukazi wa Ibulayimu. Singa sibo Katonda Sara baali bamututte. Ibulayimu n'azaala mutabani we Isaaka. Isaaka n'awasa Lebbeeka. Oba bo bawasanga balungi beegombo bakabaka.
kabaka yaliko ku mulembe gwa Isaka naye naatwala Lebbeeka naye baamala mulya buswanyi naye naamusesema. Kyokka obudde butuusa abaana ba Isirayiri baddayo mu nsi ensuubize era Ameriki n'akola ki? N'abeekiika. Waliwo ebintu Katonda byagenda okugamba ogolokokereka gamba ebyo byonna bite. Obutawo lwaffe si lwa mubiri naki? Na musaayi. Katonda asobola okugambira ddala omuntu n'agamba oyo mutte. Tokwatanga ejjambiya n'akaso. Kyategeeza mubalenga omufu mu bulamu bwo kyokka mwanattu ng'akuleetera ne Simayiro. Mukama yeebazibwe. Nina omuntu omu gwe nali nsabira, ayi Mukama, simuta, oba ensi emuvuddeko, nze simuvaako, nja mmusika, nja mmutwala, tujja genda, nja mmusindika. Mukama n'angamba, oyo mufu, muveeko. Kyokka ng'atambula. Singa naloota kirooto, nali simuvaako. Nandigambye mizimu. Naye eddoboozi erikanga nga likunyigira n'akatwe wansi. Ogezaako okusitula akatwe. Oyo mufu muveeko. Konze yaayi. Mbadde nnoota, mbadde ntunula. Na n'okutu kukyalimu akawuuma. Mukama, hata ebirooto bye naloota nga ndaba musika mu kinnya, nga ndaba musika ku mukono. Mufu. Mukama yeebazibwe. Kakati baamugamba okutta Abameriki lwa nsonga beekiikawo okuziyiza. Kakati weegendereze ebintu ebimu ng'obiziyiza. Ojja kuziyiza Sister Evelyn mbu aleme kola. Gwe nga tomanyi ani yamugamba kola ekyo. Ogenda osooba oyagala okukweka ejjaalo ye. Okwata ejjaalo obe ng'agitwala otuuke ng'ejjaalo efuuse ettemankima. Ng'ejjaalo efuuse shota. Diriti. Yaya! Ndi ate kiki? Oh! Kiki ekibadde we tubuulire we kibadde ate otya okutugamba nti wabadde okweka ejjaalo. Oya, akaana ako kalogo kaani kakuloze ddi? Toyagala tugamba nti wabadde okweka eki ejjaalo yaako. Nze mbabuulidde Ameriki ekyamuzikiriza kwekiikawo okumanya Katonda mukambwe. Newe weeteekayo mbu osaasira naawe akutwaliramu. Ky'ova olaba nze bwe nkuvaako Katonda nga ngambye nkuveeko oyinza okwewuuza naye ono buli gyeyo yamwenyeza. Lwaki? Bikooti Sawulo baamuggyako obwakabaka Katonda nga yakuvuddeko osibira ku musamize. Sawulo yamaliriza ali mu ssabo. Omusajja bulijjo awulira okuva eri Mukama. Bayibuli gweyogerako nti yakkako omwoyo wa Mukama n'alagula ne bannabbi. Yamaliriza alinnyiddwako mmandwa. Mmandwa zimulagule oba entebe akyagirina. Omwoyo wa Mukama nga ali wa Dawudi. Kiki? Yatuukayo n'asaasira bambi. Bambi mulindeko ekyo mulindeko kitta. Ate abajaasi baleeta obuzibu. Kabaka ne kino tukitte. Kabaka agenda olaba ng'ente erimu kiro 6. Ng'ente erimu kiro 6.
Bweno bakutuma watuma okutta ne wali wose weje bakutuma okutta. No uliranga sebu. Tewatika. Nga tewatika. Mukama inaje akutuma okubulira enjino gahane wano wensu wentafa yo munji. Ninzo obutanywa mata. Bite. Wentafa. Obutanywa mata kansabire ebirala la ebirala ebirala kambiveeko mukama yeebazibwe naye ekituufu kiri nti omuntu ajja kwekiikawo okkuziyiza ne waanaaba mulokole munno omuyiteko ng'akagulu olese kamenyese. Yekiikawo okuziyiza ani? Yisirayiri. Sawulo bambi ate laba Agagi ekirevu kabaka ekirevu kyenga kinyirira ne kabaka wuuno kayi kabaka tumutte laba ekirevu. Nadda mu kuwaana ekirevu kya Agagi. Katonda n'amugamba oyo Sawulo muvuddeko. Toddamu okumuna kuwalira. Samwiri nga anakuwala. Bambi musonyiwe. Koye nkugambye. Olituusawo nakuwalira. Kwata n'ekyupa ya mafuta ogende nzo mfukire ku kabaka wange mafuta. Kabaka omulala mfuka ka mafuta. Ng'ono akyali eno yeekalakaasa mbu akyali kabaka. Wokitegeera. Kati. Ebintu ebimu osookanga bikebera. Yekiwa ekiikakiika ebintu bya banno. Ky'oba obyekiika. Bantu baleke bagende mu future yaabwe. Kama yeebazibwe. Bantu baleke bagende mu ministry zaabwe. Oba nkuyisaako eggaali yange bazuka. Tontega misumaali. Mba mpaakinze wali ngenda okudda nga wakubyeko dda empiso. Ngendo kwatamu lero bitambuzeeko ebigero biwuli. Ngendo kwatamu nti nga mvuga lupanka. Tambuza ku bigere. Ii ayi mukama ani yakinkoze? Sitani fire, si sitani. Waliwe yakulabye ssebo ng'obonga akagaali n'awulira obujja. Oba akagaali kakwasa obujja. Bwe niba ngendo okulinnya ennyonyi toli ntege omusumaali ne gunjuza ekigere. Kale nja kugendera mu sapatu. Mukama yeebaze. Kakaayi n'okasoobeera n'okakuba empiso. Funa buno obuyisa buno tendo bwatindisa. Ne gufulumya omukka. Kaga, kana kayiso kayingiddewo kati ha. Nga tekasobola. Tomanya naye. Ebintu bisoboka nga tomanyi. Ogenda olaba akayiso kapya kazibu. Nga kalinga buno Sara bw'atereka. ayi mukama. Sitani fire. Fire bajyokya sitani. Sitani agamba gwe kwata fire yo. Kwata fire yo. Waliwo fire ezimu sitani nga yazeewooma wooma dda. Sizize. Nga sizi ze ziliko banyinizo. Tusigaze dakiika ttaano. Ki kye mbaddengezaawo okugamba nti Katonda buli muntu agenda musasula nga bwe yeewaddeyo. Katonda amanyi bye twetaaga ate amanyi wagenda otupozisioninga. Naye wabula Katonda atunuulira motives z'emitima gyaffe. Nga tukola obuweereza buno. Obanga tusasula omutango guno. Katonda tetujja kumwakirako bwakiziza. Ate gwe okitegeera. Omanyi. No please. Katonda tujja muwa tayimu yakole. Kitegeera. Katonda amanyi okunyiizaamu
na ayinza okuwa omuntu ekyamagero nga naawe olaba tekimugwana. Naye kiba kikola ki? Kimugwana. Abantu tobamanyi. Gubalaba bulabi. Naye tokola ki? Tobamanyi. So tukirize Katonda agenda kutukolera. Yoweri kamba weye kyawandikibwa. Yoweri esura ey'okubiri olunyiriri olwabiri mu ettaano. Olunyiriri olwabiri mu ettaano lugamba nti era ndibaddiza emyaka enzige gye yalya, kalusejjera n'akaacaaka n'akawuka, ejje lyange eringi lye nagaba okubatabaala. Mukama yeebazibwe. Nti era ndibaddizaawo emyaka enzige gye yakola ki? Enzige gye yalya. Njagala tukkirize Katonda. Faith in God. Nkubuulira Katonda kolera ekintu neweerabira. Katonda asobola okukolera embaga neweerabira nti obadde singa okumala emyaka 35. Kasita omala otuuka eri mu kyamagero kyo weerabira n'enjala gye wasula. Abantu bambawa obujulizi nga bakaaba nga bakyalinawo n'akanakunaku, naye otuuka ekiseera ng'obujulizi tebukyakaabya. Lwaki? Kalusejjera luli kaali kakyalimuko ka peini peini. Naye kati olidde ebichipusi n'ebikoko, embuzi otannamba n'olyamu kibumba, okaaba kaaba biki? Kalusejjera n'akaacaaka bye kaalya n'akawuka, obuwuka obuli amannyo faya, ng'ogulayo kapeyaawo nkapeya bakafiitingamu. Ngenda genda ngalamuzeeko nga buli erivaamu nteekamu ppya. Tulaba anaasinza amaanyi kunze ne sitaani. Naye osanga omuntu nga wano ajjawo wano ne wano ne wano wansi kati ngayo bwasaga fa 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 bulaza yatuuka tayimu ey'okuwasa simanya jjawoza mukama sista mukama yayufukedde mukama yayufukedde mufumu yafukedde mukama yafufue biki ebyo sibiwulira fumafumukamafuefue. Sooka oteekemu amannyo gy'oyogera ebitegeerekeka. Buli omu n'agamba sisita oyo wa mubiri, sisita waaki? Sisita ow'omubiri oyo faya faya muveeko, si kyammwe, kyamagero kye, kyamagero kye. Golowooza golowooza mukama yali talaba? Takiraba kiwagwe. Fuka mafefe, mafefe. Teeka mu amannyo yogere nga mbitegeera. So ebyo bulaza n'agenda n'ateekamu amannyo emiliyoni emu emitwalo ana. N'akomawo nga bwamwenya ati baaba naawe ogweri ekigu.
basista ni bali okabagamba omusajja nga baamukoze masaji amatama ni gavayo gali gaga bona gadda munda ni bazoka baamukola masaji matama ni babusikayo bamuteeka mu amanyo seti mpya na mavundu vundu ni bagakula nako atenga temuli byuma ni baga fittinga blaza nakomawo nga mwenya mwenya buli kaseera mwino okulaba white agenda okudda ne bamukweka mwawo omwezi gumu agenda okuvaayo ng'ebigambo byatuka ng'ebigambo byatuka ne balyoka bali embaga nga ne keeki nnene enzibu tachafuanfakata bufanfakata naye buli omu yagamba oyo mubiri oyo ali muki mubiri bajja kukikuwaako gamba bakimpenze nkitwalirawo ekifuanfakata muddamu ebyo mwe mudda muzannyo sisita agamba mukama bwe kiba kyamagero kyange gwokimpadde sooka okikuberipeeya nja kusigala nnindiridde sikigobye naye kisooka ekikole ripeeya sooka okikole ripeeya kyamagero kyange yesi naye sooka okikole kati sisita wajjanayimba akuba alipeeya akuba alipeeya katonda waffe akuba alipeeya gwe ngoddaawo ngoza osaaga kati bulaza seba amwenyako naawe n'ogamba yesu bazaddewo bamisiri ng'obaleetera afuafua kata bali eri gye balira oluwombo lw'omuko afa yamugamba mukama sooka okikoleko olabika osaaga katonda musa bw'oba yeggwi sooka okoleyo ekinkakasa teeka omukono mu kifuba gujjeewo nga guvunze guzzeeyo gujjeewo nga mulamu ekyo tekimmala olina ki mukono muggo gusuule musota gulonde muggo golowooza ebyo biba biki katonda ssebo abakakasa ekitusabisa akabonero mukama bwe kiba kyekyo ateekemu amannya awo nja kakasa miliyoni emu emitwalo ana osaaga eriyasa agamba oyo mba kubanza ezo nali nzigula mu poloti ng'ofiirwa omukazi ow'obuvunaanyizibwa ng'osigala n'akapolotiko n'okufwanfwa katako kati bulaza akwata mayikurofooni n'owulira byayogera naye kati mulinnya lya yesu mulimu ne sitiriyo oli bagamba mbu ali mubiri amaze okwerongoseza ekintu ki kati abaagala kimu okukyekiika ne bayingirawo ne beekiikawo okuziyiza katonda ayina abantu bagenda obwatula obugulu mukama yeebazibwe mukama aleeta ekyamagero mugabe mukama naabwe sooka okikubeemu ku lipeeya mukama akikoonemu lipeeya sikigobye oyo sisita ebiro bimuyiseeko kati oyo ebiro bimuyiseeko ate naloose bakuleseewo abaloosi baleeta ebirooto nange neŋŋamba oba abaloosi be batuufu abaloosi baloota ebirooto nange neŋŋamba abaloosi bano bandi baabatuufu
Nenga gwe balotera ebiroto anonya sente kuteeka mu manyi. Uli mchala musumba yanyumira. Musumba abakyawoza, sister yogera biki ebyo? Ko mchala musumba omwami akiwulidde akikoleko. Genda otekemu amanyi owulidde sister kyayagala. Nengambo n'omukyala musumba bannange akai. Sister amala kikebera tabanga stani ya kimpadde. Mukama kola yakabonera ako. Nekwoga olikoti shwe osenawo kisene. Kinaalongookera eyo. N'otuukeyo ne bagamba nti, tuleetere ku mwami waawe speech. Oga, omwami ali bize naye ng'ali waka talina kyakola. Ogenda nawaaki gw'otagenda kuwa kazindaalo. Tomuwaadi na ku microphone. Nze nkubuulidde. Abasajja gye bali abawasanga awasa God is will. Ate wamala God is will n'agirekerera Katonda wiru yo yiyo. Bamuyita okulya pati akuba lugatto lw'eddagala nga ye akuuliita. Ku kadi kuliko Mr. and Mrs. yafuuka Mr. Mami nga tozze naye ali busy. Mulwadde. Wamulesa alina kunkumbi ali mambo mulwadde. Bamuwe microphone agende ayiwa amayinja gange gonna ayogere no sense. Kati wamazi gamba mukama kikube muko kulipeya. Buli omu yaloota ebiroota awo naloose nga bamuvuddeko oyo. Naloose nga yeekeereya. Naloose maama nga yali tata vision. Bulaza n'ateekamu amannyo ensonga ne zigenda maaso. Onaateekesaamu amannyo. Sinange we nategeerera nti okuula erinnyo tebambuulira waawe enjiri. Nange we nategeera nti wamma nno osobola okuula erinnyo n'ozzaawo eddala. Naye man of God wuuyo noyasa olinaba guno gwe mulyango gw'eggulu gwe gwageyeri guli wakati musumba taseka ekimugaano seka naawe okimanyi oba gavaawo genda oguleya mukaaga bagateeka eno waggulu ne wansi basibewo oluumo gye omwenye abantu bagambe man of God kyekyo. Naye obwana bujja tuulawo maaso golowooze mbu oliko feva buno bufuleshi bukube enduulu golowooze mbu oliko ki mukama yampa amannya agaliko feva balaba kituli kibatwala mu geyeni. Kati mapengo oyo tulina omukolako. Mukama akuwa ku magezi akuwa kasente. Wojje liringa libadde liri ku misbehaving. Ngozaawo ti. Ngolaza. Nina bye sijja kukkiriza wano. Mukama ajja kunzirizaawo. Begana bategameze nja kuteekawo epya. Mukama yeebazibu. Yenze nkubuulidde. Tuli mu mwezi gwa byamagero. Naye ebyamagero ebimu mukama mugambe kyonna mukama sooka okikube mu liteeya. Bannange. Kyamagero kirungi naye mutaayi wange.
cheta go kukola chi okulongo samu kama alioka kulongo seze chama gero cho alioka chikusimbe gana we dalulabi ya dalachi mtu chichi chitu alika tuleme just kubanga to do oh bani nachiri ndali ndove duda tulioko bali nedda ekirala tewechi kabi ya magero vya abanno bigenda kwabya kiri atechi la kiriza nti Katonda waffe agenda kusasula emyaka jonna gwe gyolabanga ejibadde wastage mukama agenda jikudizaawo musajja alowooza nti yakula kula amannyo gonna gaweddemu butama bumugoddemu takyayogera bulungi kakati genda omulabe bamasaji wano tamani bali sikali kikati tamali agejja namulabako mu conference ne ngamba is this the guy nga is the guy yani madamu ali wali akubye kimyufu ye nasha na nabushanani go down tacha jukira nti ya enyama ya jigai zanga ruda rumu nga bwaba alume nyama ekifya kiteke eno mabali ono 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 ne wajula supu kati seba alumira wano mukama demo akuwa amanyo olumire mu position yentufu ogayiza ludda luma gayanga akabwa hinyo lyegendereza bwegendereza obuuka bufe mulinye lya Yesu mukama agenda kola ki kubitudizaawo emyaka egibadde wastage gojolabange ejononese ononese God will compensate Katonda jasasula ate bwana asasula bilibyo nojja kubyera bila ekivume ky'omubuto ojja byera bila kama yebazibwe ojja kwera bila oba wayambala ku saati zine mpanvu nga temuwambala tetwama tetwambala mpale mugubaba wogu saati oguwanvu bani abagwambalako gukomeno t-shirt gukomeno teri mpale obera mulyo lumalo nawa ne bagukuzamu nojja ku muliro mufumbiro nositamu oti nogwambalo oti nogulinyamu oti no mikono noteeka munda gabone guko ogwa mu kyoto ago kakati agaga saati ago tochaga nzijukiza nenga jukira kuba fitting kecha ganzi jukiza kati kuba fitting ndade kone sweater yangi sichafunyiza mikono munda jagula yone gloves mukama waliwe ebintu byakola ki ola echo wechiba chagwao nebila bicha asoboka okola ki kugwao fetwala banga bana nga bambala nga bonna bana bewaka bagulira bifana nga bavayo nga bali mu bitruck gwovayo oli mu rusati mu rutishati nga kuli kama bala mama yampa tata yampa kojja yampa senga yampa bwetwaziyitanga buli bala lya mama lino lya senga iri lya kojja oliko yambala olusati okuva mu P1 paka mu P7 saati ye eryawo engaterekawo Moze tendo n'agibaka tendo n'agimaliriza likisa n'agibaka likisa n'agimaliriza amuddakawo n'agibaka engato baguleji efa ninaje nayocha nengambe enjirabe jja wange kangende njoche nga tennatuuka bangulire ku ngate mpya babo mukuru ya jambala najimaliriza najiwa muddako najimaliriza najiwa muddako nagendo labe jawange ne ngambe eno kanjitwale mu kyoto
Kasori yatandika okaba mbwe munyiga ne ngambe eyo bagenda ate bagikuwa tekutuuka nga bagiteekamu ebipapula maaso. Yasoka bagiteekamu ebipapula maaso. N'olyoka ojja n'oyambala engatta kagere kakoma eno, eno yonna wasigadde ebipapula. Omwana nga ayina engatta ennene, ogenda ku ssomero n'otambula ova wano paka nga mu kibuga. Waliwo abasomera kewala ng'otambula ova nga wano paka nga mu kibuga. Nga baana atambula ova wano paka nga nateete agenda ku ssomero. Kyokka engatto yiiyo ya kuyiiya. Otambula nga ali ku buyungo. N'otuuka n'ogisomeramu engatto egenda okutuuka ng'ogenda mu P7. Nze okwagala New Revival Church, Musumba Dani yangulira ngatto. Nali njigganya New Revival Church okufa obufi. Nanjikuba amayinja okufa obufi ne pupu. Teka pupu mu kaveera n'oweereza. Wakati mu service baba bali awo, enfuufu, generator eba ekyatokota bawulira ng'eri ogikuddemu pulaga. Hehe, mpita wali ompita mmere. Naye nali nva ku ssomero ekicupa kyansaze nga nyambaddeko eno engatto, eno nyambadde tangira. Gojja kuleeta omuzannyo. Ate nga gye nyambadde eno nasikira nsikire. Ekyalimu n'ekipapula tennantuuka bulungi. Waliwo akagatto akawangaala ewaka banaye ne kantama nga tekafa. Bakatwabutwazi ne bakongeramu ddaayi ne bakazza. Olabanga akafudde ne bakazza. Muzuma n'angamba lwaki toyambala ngatto? Ne mugamba engatto zange zayonooneka. N'angamba kati ojja kuddayo gye tugende gulire engatto. Nina engatto gye nalinalaga taata nga nakagimulambuza emirundi nga kkumi. Nga ngamba nja gikuwa emyaka mukaaga tangulira ngatto yange. Ansuubiza ansuubiza. Nga buli lunaku ngenda ne njikeberako mu botiki nga tevaawo. Jangu ekoma eno eringa ya magye. Musumba bwe yangamba ne mugamba mmanyi weeri gye njagala. Akujja tugende, etugenda n'agisasula esatu kitundu. Naye nga baaba esatu kitundu okugyekuula. N'agimpa, najambala paka siniyafu. Najambala paka siniyafu. Bajimpa tennatuuti temalayo bulungi eri ensooka nteekayo ebipapula. Ne njambala paka siniya fo. Nze mu New Revival Church najja kwebaza ngatto gye bangulira. Nakati nkyalimu. Najja nga nze kwebazaaki? Musumba yebale kungulira ngatto. Nakati sivangamu. New Revival Church ye yamponya okusikira engatto. Nempona okusikira engatto. Ne ngamba wano wajja kumponya okusikira sikira ebintu. Ne nnemerako. Naye sawo Mukama mulabye ajja akola ki? Asasula. Kati engatto ze nnina ezimu kati ngabangabe. Naye wali nga byakusikira olina ogirinda bagigulira oli era ng'agitambuza omugamba engatto girinnye empola laba engatto girinnye n'eno. Nekusanga ng'ogyambadde ogirinnye wano ng'ate nkimanyi bw'eva eyo ejja eno olwo lutalo.
gwe biiru labe nga tobwogiri nnye. Engatto yange omulaba atandise okwonoona balyoke bagikuwe yonna ng'efaafaaganye. Ayina okujamba olina ogirabirira nga tennatuuka nawuwo. Naye ebyo tewakyali. Engatto gy'oyagala kati gye weeyambalira. Naye ssebo twazisikirako. Nagaana ensawo gye baali bampa eya taata. Eri olodi fashion ndi myaka emeka emeka. Nagizira. Baagiwa mukulu wange n'agirekawo agaddayo mu kisulo. Ne baagala ojjimpa naye nja bikwata mu ngalo. Ng'ani atwala eyo ku ssomero. Ne ngirekawo. Ne mbikwatirawo. Mukama yeebazibwe. Naye obanga Katonda ebyo abikwerabiza mbijjukidde leero. N'abikwerabiza n'okwata ensawo nga tojjukira nti wakwatako ku eri eya zaalo. Eyamaliba eriyaasi bino obimanyi era ng'eyo. Byakusomera mu ttangira. Kigere. Bameka abatambuza ku kigere barefooted. N'osomera mu barefooted. Otawo ne lujja ng'oyingidde secondary. Barefooted. N'olyoka okuuta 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 okuuta. Kagere ku makya obuyinja. Obuyinja bw'okumakya oluguudo baakalukola malamu ekimotoka kyalunyizeenyize. N'olyoka otambula wenna ng'ogenda otinatina butinyitinyi. Olumba ssomero. N'olyoka otuuka ne bakuba akadde ka bbuleeke ne musimba munywa obuugi omutali sukaali. Bwavunze bulimu n'envunyu. Mwabunywako? N'abawa obuugi nga bulimu envunyu. Kikosoro kirimu n'envunyu. Eno si nvunyu. Tubuyiwe ne babasala embooko. Babasala temuli sukaali. Naye ssebo kati ogamba nze waba tewali mata nze temuntabulira. Akasha tukuwe kashera ndi mukufu. Gwe. Ako kokka kokka kakumala otegeera nti Katonda asobola okukyusa ebiki ebintu. Kokka obulamu obwo. Senkubuulira twakuliranga ewaka nga sizoni ya muwogo wetuuka mugenda mulya paka wagwa mu nnimiro. Teri kukyusa. Eya lumonde bwetuuka ekikeeto ne kiryoka kibasimba. O mama ekikeeto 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 ng'ojja kumulya ekyenkya ekyemisana ekyeggulu ekyenkya ekyemisana ekyeggulu ne munywerako amazzi ne munywerako kyayi ne mutuuka ng'ojja ku kyemisana n'olyayo mu mmonde ebiri ekisigadde n'osomba misombe nga musamba akapiira ogira n'odduka n'odduka n'ojjayo mu mmonde ku lusiniya n'onywa n'ekikopo ky'amazzi n'oddayo bakulaba oganye omulya ekyemisana mumuleke. Mumuteeke ku lusiniya mumuwanika okukabada. Ajja kudda ajja kumulya. Bagenda oyitawo ng'olusiniya lukalu muyomba n'oyomba. Olusiniya baalukazizza dda. Ku makya ne bamukalirirako. Ne bamusaakoko kumulira awo ne bamukalirira. Mwina okkeera mube emimonde mulumbe enkumbi. Amatooke we gatuuka matooke. Ate ebijanjalo baabirimye mutaayi wange. Ng'oyina okutwala omummonde ku ssomero. Owanyise omummonde bakuweemu omugaati. Kati ne bakumenyerako akagaati bakamenyamu bati. Ne baddamu ne bakamenyamu bati. Buli kagaati mummonde. Toosi y'omugaati emu n'ogigula emimmonde ena.
Nowaye mimonde jatengo olimu sanyufu. Niba kuwa tosi yomu gati. Mwana omu gaga ya zene konte inai. Niba kuwa tosi yomu gati. Nekati omu gati. Guku sesemia no kusesemia. Guwe ilao mnyumba ni guvundi lao. Meru li. Ngomu genjina ave Kampala na atajana mugati. Chaba kamata va Kampala. Uyabata va. Neobe ila Kampala. Nga tolese mugati. Olabi kovera obulenzi kati obulenzi keka chechifechi soka ngo jie Kampala. Ngatugamba uyo siwe Kampala we obulenzi. Talese mugati. Ngero kuja mchalo ino kuja nechi. Ne kati tudda yonga toina na mugati bobe bagukugulira. Sukari no mugati yo ino kuja shuwa diru buruba. No leta buruba ndi. Uyo sibu lyo munti amuliaka ba watata na mama. Muba obugalo. Bugaba wa mukalu. Urubandi wa bakuru. Batola kompola kaburubandi kabwe. Gojo kasukobu kono kono mbu nao kwata kuburubandi. Memulie mukalu. Te uliomba mumenyeramu. Gwegabana noli. Aho kao kakatonda wabatu jeyo. Na tuleta au. Na bako wakuteka. He. Wachari uwe bila labia soboro. Kola chi. Okola atenga binene. Nga binene. Moto kanzo kusoko kulinye moto kanzi je Kampala Kameme. Notula Kameme. Nika kubabula wano. Nosoko otuza kaka saidi zenu. Niba kuocha kenu, nochusa notuza kake saidi zenu, emoto katetu uka, evizinde bidu kemi sindi, bidu mabega, emitijo naji afunya maguru. Neka titevicha duka. Walu lichichecha abanga o. Evizinde utanga vyewese. Tefetuwa inatata wafenga abana beti bachiala. Hey, hey. No tulano ni wakuocha no chuse no, no chuse no soko jamu jacket no soko jiteka oko no tula ku jacket watu dekwe kizosi ojeke Kampala nengo jawa karerwe karerwe kumuarogunya Nolyokodayo, gwenga bakuunya ko buunya mukyalo. Tuunye ku Kampala. Bakuunya ko buunya, naye kati nani akuunya ko. Okuta bumoja akakubo kali ne kavayo. Kaka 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 kaka. Obuyonjo babulabira ku bumoja ku sapatu. Nori okova yonga akasapatu kona kona kati omugenda kuchakala Christmas akasapatu kona bumoja kata angali jabu tanga ne kati Christmas nebelela na wano nene tira ona akafaliso nene baka tocha ine vyo mukama agenza akolachi akavalinga kavalinga ebintu eyo mukyalo wali obwale eyo buveyo nola bomusajja mukuru yaza kubye nigi na ya zeko mutawuni. Chokanga na fetuli mutawuni. Waliwa abava mubiyaru. Nibajia mutawuni yawe wafi. Barie life. Barie, kati obata abo bonga bali kuchi. Nesebo. Wonamu kama azako lachi. Akavari inga uo. Akwela viza. Emi asasule emyaka enzigeje yakolachi noli emigati neji kutama jo nabadde ne nani nabadde ne Deriki ne mugamba nali simanyi yabudde mugambi echi fe navudde ku ATM navusumude wallet yanga mulimu ATM nya ne mugamba nzi okusokola ba ku ATM ewakanga mama ina ATM nga jiteeka mukasawukayo
najizinga mbigoye, najizinga mbigoye chilala, najizinga mchilala, najiteka mbulifu case, najisonse keri, nateka ke ngoye, najibikako, nasakone case, mbakweka chi, ATM kadi, na yeziri muno muwaret. Minga wane, mama kweka chichi, no! Ogambe nunga wali yo sente, eviri kanana, jejiri kwa account. Ne ATM ajikweka. Ajayo ATM nga yonaka piata. Nali okali nye moto kagende wabulenza funeka senti. Ne kati ATM ziri wano. Kutambula nazo muwaleti. Yoga eno banka anjikoye. ATM nosula. Neruri atenja galo bagamba eri abantu nga bwalaba ku ATM awunga mama nyabo ono mwana bichi je bali atenga bali na Kampala wano gosaga we bali nga bali na Kampala wano nga bwalaba bayingira banka ga yaye ho gukakati kubokola mu banka mama fresh. Gwegwa gamba yiyi. Na ya abantu. Aleba, akulaba ngo yingi. Mbana ya. Ah. Na gina kumbanka nga zene ya mbali denigi na. Nibu chinu change. Nenda wali ya ga. Oyo bagenda mugoba. Bagenda mugoba. Kendo laba nyingi de. Hakeo laba nyingi de. Wanigi na ingi datia mbanka. Aina yo senti. Tobi manyi orujiru chegade chitegi orujiru wa lucha akoze lucha luchegade bantu bali Kampala wano na yenga bali zengebe muju kire njiri ya pasta Kilofas ori mchivuga na yengo oriwa na yeno sango msaji anga alimucharo na yenga alimuchi endi ya yeye ya chivuga enyambala ya chivuga ensura ye. Osula wali mchikutia. Omusajja asula eri ku double bed mazongo tomukaga kumukaga. Aina sole eri ya mazza anywaga firiji. Onywaga amwala. Ani ali mukyalo. Ojalowozo lwokulaba emotoka ezitambula mbu oli mukibuga. Oli sakara. Na ya to kuba musakala, tengero oli musakala. Uwe welako mchivuga nga oli mchiaru. Zen kubuli de. Yeyo, jetuava, mbukarabanda, mmusala misalaba murujia, mmukolabichi. Mbukarabanda waze buita, mtekewe misalaba, mwesivobu so, mkolebichi. Eyo vituava angamu. Nye gwendo okulaba nga mukama ebintu atandise okubirongosa otamutandise okwambala kubugoye olina gamba lero ngo okubye ekikumba nti nyongenda kuongeramu kompanyo nti nkudde luli bakuwana kuta sapatu omwana okusa akasapatu sapatu ebyo bikolechi bidire mulinya lya Yesu abantu baga bagenda ku church bambi mukase mu bumoja nga bata ye wa rais bata ye wa banaku mwana babagaga bambala bumoja ono Flavia tabimanya awulira ngero agamune bano bayine emyaka emeka si byadda nnyo kyalo gokulidda olugazi golowoza buli omu yakulira mu kibuga sakala amala kenindi amatanga ntoji gwako bugwimu kutali teweta agachikopo na muliro cha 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 gagwa direct wali protein zizo no woya bichi omira bumizi
omiringu za omiringu za nori oko vayo aga iye ingevu demu liita satu chitu, chitundu cha liita satu kila bikomwana guwa gayonse kumbe guwa omuku bana kumbe guwa omuku kukukukukai kubuyana obwanywe damata mukama yebazibu mukama bawo mukisana echiemba chetubadde tuogera konti tugwa mu manyi gasaba Katonda akola ki asasula agenda kutuddizaawo emyaka enzige je yalya obuuka amanyu we gaja mukama agenda kutuwa sente oba agenda gameza waliwe eyayimusiza faith wano kusandi nagamba agange gagenda kuddamu gakole ki gamere ingamba nako jekali nagange gajja kuddamu gamere mulinye lya Yesu meza yoli mubuli erinnu manzi jambujja nga libe mukama abawo omukisa ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo Amina.